Ebyo kwenda bikadde kunyweza mu kibuga Kampala ng'enguudo ziyita ku kkooti enkulu ziggaddwa nga n'abadde bayitawo babadde basooka kwazibwa. Besigye ku kkooti aleddwa ku ssaawa 3 ez'okumakya mu bukuumi obw'amaanyi okujja mu kkomera e Luzira. Waliwo kkooti gye basoose okuyingira naye olw'obufunda bwayo ate ng'abantu abadde bazze okulaba ebigenda mu maaso mu kkooti bangi ne balagirwa okukyusa. Omulamuzi ali mitambo musanvu guno nga ye Wilson Musaalu Musene atandise okuwulira ku ssaawa 3 n'ekitundu era nga kkooti ebadde ekubyeko bugule bannakibiina, ababaka ba palamenti, bannamawulire, abantu ba bulijjo mbale n'abazungu n'abalala. Pulida wa Besigye nga bakulembeddwa Mwanes Kalibala ne Frederick Mpanga basabye omulamuzi omuntu waabwe okweyimirirwa kubanga asooka mu myaka 5 nga si gwe mulundi ogusoose n'okweyimirirwa n'atadduka nga bagamba ne ku luno bwe yeeyimirirwa tasobola kuva mu ggwanga. Wadde yamanya g'abantu abagenda okweyimirira Besigye okuli pulezidenti wa FDC Gen. Mugisha Muntu, mmeeya wa munisipaali y'e Lubaga Joyce Nabbosa Ssebuggwawo, Nanala Mafabi, kyokka nga abadde akyasoma olukalala lw'abagenda okweyimirira, omulamuzi Musene n'ategeeza nti baabo bamala. Omuwaabi wa gavumenti Frances Akello tamatidde n'okusaba okuleeteddwa abapulira ba Besigye bw'atyo n'alambika ensonga ze omuli eya Besigye okulya mu nsi y'olukwe era nga bwe gumusinga abalina kutibwa na ne bwekityo tasanidde kuyimbula kakalo ka kkooti. Omulamuzi Musene ategeeza nti olunaku olw'enkya lwagenda okuwa ensala ye obanga Dr. Besigye ayimbula kakalu ka kkooti oba asigala mu kkomera e Luzira. Dr. Besigye aziddwa e Luzira wakati mu bukuumi. Kwa wade mu kkooti okuli n'ababaka ba palamenti bategeeza nti balina essuubi eri omulamuzi okuyimbula omuntu waabwe okusinziira ku bujulizi obuleeteddwa. Tusuubira nti bajja kuwa peyo kubanga ensonga aba siteeti ze bawadde nga baweereza so zirabika nafu. Okunyigirizibwa kwayitamu kuba newankubadde Dr. Besigye anyigirizibwa si yekka anyigirizibwa, bannayuganda bangi nnyo abayita mu mbeera eno enyigiriza. Mu Luganda justice delayed is justice denied. Bajja kumutta n'enkya tujja kukomawo era tebalina kye bagenda okukola wabula okumutta. Habula polisi atekutte Ingrid Tulinawe n'omuvubuka omu n'atwalibwa ku polisi ya CPS. Josephine Sensenfuma yakusakidde gulu eno ku Lwabukedde TV.